ebitusoomooza mu nsi bingi naye ate n'ebituwa essanyu nabyo bingi. Akaseera ak'okusoomoozebwa ebiseera ebisinga katuwa eky'okuyiga singa obeera nga totendewaliddwa n'oyongera maaso n'okugumiikiriza embeera kuba oba omanyi nti luli kya embeera eyo n'ekola ki n'ekyuka. Ebimu ku bigambo ebindeetedde okubeera nga diva ntuukako wendi newankubadde ng'embeera gye mpitamu oba gye mpisiimu ssimu yange by'ebigambo eby'omuzadde bye yambuulira. Ebigambo ebimu ku byejja biŋŋambibwa ebisinga bizze biŋŋambibwa n'emikwano n'omunyini b'ensiŋŋaana ku mitimbagano wamu n'abo abanjagaliza okubeera ki obulungi si bya muzadde byokka nti by'ebigambo ebiyinza okwetwala mu maaso kuba nange yanvaako nga nkyali eno so saamuziikako. Naye ate abantu ab'enjawulo abazzenga babaawo bentudde okubeera bazadde bange nabo ebigambo bye baŋŋambye bizzenga bintuusa ku kye njagala. Ebigambo bino biwulirize n'obwegendereza naawe oyinza okuba omu ku abo ayinza okubeera nga obitambulirako ate ne bikola ki ne bikulamira ne bikuwa ekkubo ettuufu wamu n'obuwanguzi. Kyalongoosa nno wano. Ebigambo bino eno byogerwa abantu abedda oba omuntu ayiseeko mu buzibu obw'enjawulo. Wabula bw'oba nga tonnayitako mu buzibu obw'enjawulo sinakindi nga tonnalaba ku nsi kye ki oyinza okubitwala nga ebyekujaajaamya ntiwaweeru ebitalina makulu ebituzza emabega nno nalongoosezaawo olaba nti mupya nnyo guno olwerujja olusooka ga n'okiteeka kukubeera nti omulembe guno eno ebyo tebikola essaawa eno ekola ddala nnyo tulina olw'amayinja ga black nkyamu kubanga embeera ez'okubeerawo nyumba gyekoma kuba munene olw'amayinja ga black olulaba olwokusatu then olwokuna lwe luli lw'olabye obulamu otuuke ku kirungi otherwise wofollowing ekiri mu nsi gwe n'olowooza n'okikakatika nti kye kirungi wanditomera ate olwokusanga akadduka kuweddeko ng'essaawa eyo olina kukola ki kubeera ng'ogumira ekinywa. Sigenda kuyisaayo kambere nga tuyitayo nte wano yabadde awo awo wenakomye yesitade wansi awo nga nva wansi eri ku fule ey'okubiri kati eno yakusatu kati nyambuka fule yakusatu de tu Thank you.
kiyumba n'omukozi buli kiyumba n'omukozi kikwengo saaka kinze buli kimu bazene basansula ne bateeka mwana w'omuwala guno owulira obusunga okuli omuka bwolusi ng'okooye taddemu amaanyiko n'atakubala n'amagezi kati nno ngenda wano ngenda awo olina okujjukiranga nti ensi eno wagiyingiramu bw'omu. Newankubadde ebikusoomooza biba bingi mu kaseera ako, neemanya nti tolina kye wajja nakyo mu nsi. Wali bwereere era ojja kugenda oli bwereere. Entanda eno oba ebigambo bino bye ngenda okubeera nga nkugamba mukwano gwange awuliriza essaawa eno. Bye bimu ku bigambo ebiyinza okubeera nga bikuzza emmeeme n'omutima gwo ogubadde gutendewalirwa kubanga emitima ebiseera ebisinga embeera ze tuyitamu gituuka ne gitendewalirwa n'otuuka okulaba nga tolina lugendo. Naye njagala nkusibirire entanda eno otambulireko ng'okyayina omukka mu nsi eno. Ekisooka mu byonna tewekkiriranyanga, teweesukkulumyanga n'amalala geewale. Ekyokubiri, ekitali kikyo tokikakanga wabula olina okukola obukozi okuteekateeka ekiriba ekikyo. Tofunanga nswa nsaara na bujja ku kitali kikyo wabula oyagalizanga abeera afunye kuba oyo yayinza okukusika omukono ng'embeera ekubijjiridde. Bw'olaba ng'akusinzeeko tonyiganga bunyizi na kumuteekako bukyayi wabula omwebuuzangako obukodyo bw'akozesa okubaawo. Tonyoomanga muntu yenna ne bw'abeera mulalu kuba buli muntu alina omugaso mu nsi eno. Jjukiranga okuwa ekitiibwa abo abakusinga emyaka kuba eriiso ly'omukulu awaddugala weewalaba. Oyanirizanga buli muntu azze gy'oli so ng'olina okwegendereza ennyo lwaki omuntu oyo azze gy'oli kuba buli omu ajja n'ekigendererwa nga kya njawulo. Oyambanga omuntu bwe kibeera kyetaagisizza naye toyambanga nti alina okukusasula ky'omukoledde wabula okikolanga ku lwa Katonda. Todduuliranga b'osinga kuba omugabi ali omu mu nsi eno ate nga ye Mukama Katonda. Ojjukiranga abakuyambyeko mu lugendo lwo okutuuka w'otuuse nga tokakiddwa. Ojjukiranga okuyambya. Ojjukiranga abakuyambyeko mu lugendo lwo okutuuka w'otuuse nga tokakiddwa. Bannange, mujjukiranga abantu ababayambyeko. Tolinda kukakibwa, tolinda kubeera ng'osindiikirizibwa nti kundi yakuyamba naye n'omwerabira nedda. Eky'ekintu nno kibi nnyo. So, jjukiranga abakuyambyeko mu lugendo lwo okutuuka w'otuuse nga tokakiddwa. Fuka ekyokulabirako mu bigambo by'ofulumya era obiteekenga mu nkola kikuyambe okukuuma emikwano. Olowoozanga emirundi egiwera nga tonnakola kintu kyonna oba okubaako ky'oyogera mu mbeera ey'obusungu oba essanyu. Njagala okimanye nti si buli akubeera ennyo ku lusegere ye munno
Ate ekirala, weewale omuntu akuwanira mu nsobi nga tasobola kukubuulira mazima. Ensonga eno, bantu bangi tubeera nabo n'okola ensobi naye nga tasobola kugamba ku nsobi yo n'ayongera kuwaana, oyongera okuwabira ddala. So ekintu ekyo kikyamu nammwe abakikola, bannammwe mubabuulirenga ensobi ze bakola. Newankubadde abateyeetaaga kumbuulira mazima ago kuba amazima gakaawa, naye gwe kimugambe. Luliba olwo n'ategeera ebigambo bye wali omugamba nti bye byali ebituufu. Okkakkanyanga omutima n'emmeeme eyo bwe wabeerangawo enjawukana mu banno era owulirizanga ebiteeso byabwe nga mutudde. Tosiganga bukyayi era tosalirangawo mu busungu. Amasanyu g'ensi geewale kuba go gawabya. Essanyu eringi lireeta amaziga ate n'ennaku ennyingi ereeta essanyu. Kale buli kimu kipimire mu budde bwakyo. Bw'olabanga buli abadde mukwano gwo akudduse, weenoonye, weezuule, omanye ensobi evaawa, omanye obuzibu buvaawa, oleme kulowooza nti banno be babi. Tobeeranga ow'enkwe kuba ennaku z'omubbi zibeera 40. Teweenyigiranga mu bikolwa eby'ekko ng'obubbi, obwenzi wamu n'obulogo kuba ebyo Mukama waffe tabyagala, Omukama Katonda. Teweefuulanga omumanyi asinga abalala kuba okumanya tekuggwaayo. Tokulembezanga ssente nti yeekola emikwano wabula osobola okubeera omukulembeze nga n'abantu bakwenyumirizaamu ng'ate tolina ssente nnyingi. Akajja obunaku keemanya, ojjukiranga nti okutambula n'abalangira tekikufuula mulangira. Kale gwe alina okukolerera obulangira bwo, ndowooza okiwulidde bulungi. Buli w'obeera awo ng'olina abantu b'olimu nga balina, gwe weemanye nti oli bw'oti. Tobeera nga muntu agamba nti natambudde ne gundi n'otandika okwenyumiriza mu banno naye nga gwe tolina na nkyukakyuka gy'oteekawo mu bulamu bwo. N'okanya kubeera ng'awo nti kwenyumiriza mu banno so ng'ate okubabeeramu, okubeera n'abantu abalina tekikufuula mulangira, tekikufuula nti naawe olina. So oyina okubeera omukozi ennyo, okubeera nga naawe okolerera obulungi bwo. Ekirala, okummanga ebyama by'amakaago n'ebyabalala. Bw'olabanga okola nnyo naye nga tofuna, tonyigiranga Katonda kuba ogwo guyinza okuba nga gwe mugabo gwo gwe yakutegekera. Abantu abasinga tukola naye nga n'ezookola tolaba gye ziraga, tolaba nkyukakyuka mu bulamu bwo, tolaba ki. Ebiseera ebisinga n'ogezaako nnyo okukyusa embeera, n'okyusa emikwano, n'okyusa emirimu, n'okyusa kino na kino naye nga tewali kikyuka. Ebiseera ebisinga ojjukiranga nti oyinza okubeera ng'omenyeka okumenyeka kw'omenyekamu naye nga Katonda awo we yakutegekera, nga ogwo gwe mugabo gwo gwe yakutegekera, nga tolikyuka kuvaawo awo paka ng'ate ye kennyini asazeewo ekyenkomeredde kye mu bulamu bwo. Ekirala, tosabirizanga ng'okyalina emikono. Yagala nnyo obuwangwa bwo kuba mwe muli empisa ezikuteekateeka okufuuka omuntu asaanidde. Beera wa mirembe n'ensi ejja kukubeerera ya ddembe. Weesigamenga ku bamalayika ba Katonda basobole okukuwabulanga mu ebyo ebibeera bikusinzizza amaanyi. Baganda bange, obubaka buneeno mbusheyarinze gye muli nammwe mufunemu ki eky'okuyiga. Olw'ensonga nti ensi eno si nnyangu ebiseera ebisinga tusiŋŋana ebitusomooza nga byo bingi, n'owulira ng'omutima gumenyeka, n'owulira nga otendewaliddwa oyagala kubeera nga owanika naye ng'ate si ke kaseera. Ekirala kye njagala okugamba, sooka omanye ki kye weetaaga mu nsi. Nga tonnalowooza nti obonaabona nnyo, sooka otunuulire ne w'oli. Abo b'olimu baayita mu ky'okutuuka awo. Ebirungi ebisinga biva mu ntuuyo n'omukisa gwa Katonda. So nno tokoowanga kukola embeera ne weebanga ekunyiga etya.
kakanyanga omutima gwo n'emmeeme yo obeere ng'okola ki nga weeyongera maaso n'okupambana. Otherwise, and then see we're keeping on giving up on each and everything. Okakana tolina. Nyeweza akawa muwoli, nywerera kawo, ne wankuba denge mbera mbi, funa choya gala okufunawo, bera n'ekigendererwa manye nti kye kino, then okifubeko. Embera ne weekusoomooza yita Katonda akugumye. Ekisakya Katonda kikubeereko. Ofuna obuvumu n'amaanyi okubeera ng'okkakkanya embeera egenda mu maaso. Olunaku olw'enkya ate lujja kukola ki? Lujja kuba bulungi. Lunaku olwaleero ebikusoomooza bisobola okuba ebingi ate olw'enkya ne bikendeera. Kwegamba ensi bw'etyo bw'etambula, enkyukakyuka etuukawo mu bingi, naye obutakoowa kintu kikulu. N'osigala okubeera nga olina ambitions mu bulamu, n'omanya nti kati kino ekintu nakikola bwe nti okwetegekera kintu kikulu, n'omanya nti kati nkola mpita mu mbeera gye mpitamu, naye kati ekiddako kye kiriwa, ye kikyendagawo. So n'otajyajyamya ssente. Abantu abasinga tuyita mu kubonaabona okungi olwaleero, naye olufuna akasente ate ne katuwa excitement n'okutuwaga, ne tutagitwala nga kya mugaso, ne tuzisaasaanya ng'abagamba nti twamalayo tuli bagagga. Naye nga kye tweyita oba kye twerabamu si kye kituufu. Oluusi ebiseera ebisinga just eyebeera excitement, naye ate w'odda mu mbeera ekusoomooza n'ogamba yi Mukama kale busente nabo nabukoze naye siraba na kibwalaze. So nno okwejalabya kintu kibi nnyo. Otherwise olina okubeera omuntu apulaningira buli kimu, n'otalabanga bulabi bintu n'obitwalanga ebya bulijjo. N'oteetekamu ndowooza nkugamba nti olwaleero nzifunye n'enkya nja zifuna. Olwaleero nsobola okuzifuna, enkya ne zigaana, ne zikudduka, ne zigenda. So olina okubeera omuntu omwegendereza mu buli siteepu gy'otutwala mu bulamu. Ate w'obeera ng'ofunye ng'olina w'otuuse mu bulamu, toduulanga. Totandika kubeera nga omera amalala olw'ebyo by'ofunye. Essaawa yonna bisobola okudduka. Bino ebintu by'ensi, they vanish, they go away. Musawa busawa oba mu myezi oba mu myaka, n'ogamba yiyi kati ekyali kinneewaza ki? So ng'ate ne beweewa like bewakudaaliranga ng'oluusi balina we batuuseeko nga bakutunuulira, bajja kuleka okole ki? Odde emabega. So w'obangako embeera gy'otuuseeko ey'obuwanguzi, tokudaalanga, wabula ate ofubanga nnyo okulaba nti oyo gw'osinga omuwabula okubeera ng'omusobozesa naye okuba ng'atuukako mu mbeera ennungi, newankubadde ayinza obutasobola okutuuka mu mbeera yo, naye ate naye n'akyusa ku bulamu okusinziira ku bulamu bw'akola ki bw'abeeramu essaawa eyo. Oyambanga omuntu w'ekibeera kyetaagisizza, n'otayambanga nti alina okukusasula. Oba mukitegeera, ebiseera ebisinga twesiŋŋaana nti tuyamba ne intentions. Muntu n'omuyamba ng'omusuubiramu ate ekinene ennyo ekisinga, oba n'omuyamba n'obeera nga like ofuba kulaba nti essaawa eno omuwa omutima ogwo nti gundi yannyamba, asobole okubeera nti akutwalanga omuntu omulungi nti oli muyambi. Naye nga ggwe ate ekibalo kyo ki? Ekibalo kyo kirala mu bulamu. Ekintu ekyo ki? Kikyamu. Ekitali kikyo tokikakanga, wabula olina okukola obukozi okuteekateeka ekiri bwe kikyo. Tulina okukakkanya emitima gyaffe. Ebintu bingi ebirungi bye tulaba, tofunanga nswalwa ku bitali bibyo, wabula wekkakkanyenga obeerenga okola ebyo by'okola ki? By'olina okukola. Olina okujjukira nti n'ensi wagiyingira mu bw'omu, newankubadde ebikusoomooza bingi, naye manya nti tolina kye wajja nakyo mu nsi. Wali bwereere era ojja kugenda nga oli mwereere. So ebiseera ebisinga we tubanga twemalamu nnyo, manya nti n'ensi wajja oli bwereere.
era bagenda kutwala oli bwereere so siraba nsonga lwaki ebintu ebimu bikwemazaamu ne weereega n'ekintu n'okola ki sera ebimu bw'olaba ng'ekintu okisika tekijja weereeze ku kino tekikutuka okola ki kakkanyanga omutima gw'omanyi nti bino byansi byakola ki byakuleka olina okubeera nga odda mu silent zone yo n'ogamba nti bino byansi tebinneemazaamu so teweemalaamu na bintu byansi kubojja bireka tomanyi lunaku lw'olifa sigamba nti ogenda kufa nti obaddi teryamanyi lunaku lw'alifa naye okwekkakkanya mu mitima kintu kikulu nnyo kuba just imagine leero obadde oleesinga ku kino okifunye ate nkyofudde okirekedde abalala so n'ebintu ebisinga naddala mu bukumpanya ng'obwo okumpanya ebintu ebitali bibyo ekintu ekyo si kirungi kuba ogenda kufa obireke so nno olina okugumiranga w'oli oba ogumira ekyo ky'olina oleme kukola bunyazi na bukumpanya ku bintu by'ogenda okukola kye okuleka ku nsi obeera ng'omuntu aw'amazima olina okuluka olulandira oba olina okcreatinga app olujegere olw'abantu abalungi oleke ekifaananyi ekirungi mu bantu b'obaddemu kubanga olwaleero osobola okukola emisoso gyo gyonna gy'okola ebintu byo ebikyamu byonna ebibi naye olunaku olw'enkya onaabeera otya abantu tutunuulira nnyo olwaleero ne twerabira enkya so nga olwaleero luyinza okuba oluzibu n'okkiriza lubeere luzibu naye ate olw'enkya ne luba lulungi w'obeera ng'okuriyetinze abantu abalungi kyeyiniyo gy'olusenga nnungi oza otambulira ku musingi omulungi like abantu tobanyoomye tokoze kino abantu abo ababoze oyisa obulungi bagenda kukola olujegero olulungi nti future osobola okutuuka embeera n'ezibuwala ate abo be bagenda okuliftinga okuyamba oba be bagenda okcreatinga we chances for you okubeera ng'okola ki ng'otuuka ku ky'oyagala otuukeko otherwise nsigadde nze senga diva mbeere bulungi mbeera nga weekuumira ku channel yange subscribing ate sharing video yonna gy'oba ofunye mu ki omulamwa kata yeetaaga katao edis yeetaaga abakozi okukola nga ba maids okukola emirimu gy'awaka yeetaaga ba waiters ne waitresses okukola mu kata yeetaaga ba security guards okukola ekata beera ng'omukontakitinga ku namba +974665758003 yeetaaga n'abakozi ab'enjawulo okukola mu departments ez'enjawulo ng'era emirimu w'ogiraba yeetaaga ba bike riders okukola kubwa delivery beranga omukontaktinga kujja kuberanga.